Bia kugamba bia bia wetegereze bulungi olabe iyo omuntu gokanya kuwaza tewali ki nesokota be osokola be mbere liwo banaka oyo no mukazi mujjawo mulijyo msaja na bwa tampa sente ngali ku mukazi wa neiba uyo banange kata tobo chali yao ochali yao bajja wetegereze netegereza paka wadde kati kukumkeka echavamu okubanya msajyo na joga paka mnyumba amuingiza ne munju banange bujaka bobwa bobwa o mchala ingira munju ye changa changa alaga ntaswa na kuera munyumba iyo labayo abavumi ya jerege ntwe mberamu ibana chiche simu wa chichise simu wa msajyo mbuli chimunchi muwa buli chimunchi mukolera mugumi dembwavu mugumi dem mbuzibu bonna wetegerezo labe Mbala ba, bujomu kazi ya mbonya wana wati. Mkazi saja taina senti. Ah. Jangala wete gereze wana wadako. Mama. Ezo sento zidaba? Ezo bando. Oh mama, sisi zidaba angako makaga. Wete gereze wana wadako. Oh mama. Bando yiyo, guwagamu saja taina senti. Anange, nalaba da. Bado wa kwa dea da kakade? Neda, atenka laba. Iyo bando namba ya jiko na najimuwa. Mama, kuwe tano malamu kabidida. Uyo yo msajja kuyagala nemberaza mama laba yo akakadali mukamu kuba amunyonyanga bagenda omuntu walemi mama that is your bedroom yes ah bane je sala choina je sala choina kuzo me bedroom ni baya kubicha ni bana sija ni kenstanda cho chenne ngira Oh, you take it. Quick, you know, who is a woman? Baby, why? Mbilaba mama. Bibyo. Basa nyuka nyo. Echasi mwoku maramu wa manchari echi. Bako nina nakabozi mnyumba yu. Mama. Oh. Anange. Wete gireze buru nyo na bembeleri wo. Oh. Anange. Ngombuli de chukulu. Jemba desimanyi. Oyo. Ye mwami gorina. Kwe butampa sente, kwe kumbonya bonya. Afazali kansula waneno, kastambi chimonji sime, na ye chenji senge baby. Sige na kuingira yo daddy. Ugani mkwano? Iye daddy. Kwano sime? Nsime daddy. Daddy nange we, tuyoze nande wa baby. Oh mama! Oh daddy mpola. Daddy mpola. Banda ye, sima ina kumanya zike ngeda kuwa. Kupanga edi, kukusa joko mogu koye. Guna wuze mbaka na nyemu mga koti, kukwata koti. Tutewukiza na kukwata ko, iwa ni kati mbio na ndivijia wala mkwana. Na za nye koti wa intiwa ni mkwana. Taina hata, ya kade kanga mitu kusuti wala buwafa. Buwafa. Ke anapia mkama ya kasa wa saka alavu. Chetina alavu mkwana. Chetina alavu mkwana. Chetina alavu ya dadi. Dadi mkwana. Chetina alavu. Kwa sada ya ulele nitio. Boy, you told me. Ne, you said Castan's with them. Castan sounds a good baby. What's your mind? I'm going to be a young with them. I'm going to get a money. You know, but I'm going to get a yo. Okumanya kachala kano kepa nkanyo akala ko mugaga kano. Nemu kisenge cha mekaga no genda okumanya kisenge cha mwechibinyo. Era choyogera kitufu. Kaga no genda msenge. Nikamugamba kansigale mu ntebe. Era wechiri. Bage no kumaliriza. Ekyasinga okumala enviri mutwe. Omuntu kasaba mwasende kiddako kibaji. Sex ya gwera mu ntebe uyo. Uyo. Bede dabeze.
uyo mana kumanya dadi nze none smile nyango bakale ninga omeba ninga yakazaliwa mu kinene chintu none smile dadi nze simi dadi so utasima simi dadala atenge ijo kwade kanina ka nyonge to kusima mukwano ngasiza nti onjagala nene ya rabbi mna mukwano bindekele yavu. Is it not what did the quarter where that the blue where I got a whole quarter bully one more with that? Yes, yeah. That is for a gun and now I think one thing I would have an anger. But it's my old dinner with the baby. Church and it's so sad first. Watch one of the window. Oh, I see me, daddy. Kachi damu chume katini zinguwa gala ba kuchemba ngamba ba yutuma kwa mubi anfali kwa hiyo ba kengo weleza mchini mkuu Emilio nese nda ajifunye, alimu kujiga bulabu gabuzi, alimu kuyagala. Naleka wuna chukumi. Yoyo msa jagoli na nembe ilaze. Nemele, nemo kuja, na atajireka uo. Yoyo msa jia. Nada na akuba, ambonye abonye zeba, kaa yenga anda bere nina kuse. Kwa kulika yonu mkwano. Ndiye mkwano. Ndiye mkwano. Ndiye mkwano. Ndiye mkwano. Kwa mtundi la kwa wano. I'm going to go to the house. Mwane chokulia chenjini sichiri ina. Na ima mulimba, wantu wandi badegwe. Mwane valimba ulimbi, sindake na ulimbi. Mwana na vantu nebali, mwane vali, anebakola, anebakuwana. Eh, yazifunye. Mwane valimba. Kangede. Mwane wabagala kutabula utabuzi. Sifuna kuna duru atano. Katika antambuli leo, ngeenda ambuli, the center just take. Nigenda byeri mu nsawo kebedde munenda ba mitwala abiri mpale zange iye saka nokabira mu ngoyi zange mukwano nzirabye matenga bo badoni bantu toyina na chikumi kale bado no nyamu chi mu ngoyi zange mukwano era we muri dolu we muri dolu gamba naye ne kebera mu kakase kazi bwo noja kunema saka nzikabira mu ngoyi zange mukwano biulide abantu obagulira byo kunya ne byo kunya nganze ndi wano ndi kumaluma noda mu ngoyi zange nozikabira ono nyamu chi bade watadde mu chi mukwano ndabye mu sente buli jo nimba sinabuga nokabira mu pale zange ndo jo nyaga unbese jo nyaga lan sange kaba do no nyamu chi we mukwano bade no nyange je mpuli de hulugamba ebigambo bya abantu saka akadde mu kabira mu ngoyi zange mukwano nawo limba twandi bade gwe no nimba sidanga musaga ya dada anze bitiyo kwera kwera mu ngoyi zange okaka sato yina na chi sina sente sina yimbade mwagalaje okaka saka ngende nawo kano kwera mu ngoyi zange je badu no nya chi chokado kwera mu ngoyi zange chichi chuya gara mukwano bade no nya mu sente nda nange embera zachi kulebi otuntu ebituntu obwaka obwaka ngachi ebitali wo ate wandekedde wadde chikumi. Ah, sina na sina, sina kwa kwa tamu kwa mungu ya zangezi. Bela hu njenda. Saga, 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 nze vitwe. Kwa la musenge cha, nyonya, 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 yu. Kwa la musenge ya. Saga, saga, saga. Sina na sina, zikula. Una mchenji, nina yu kumisa, nze kita mkwa lo kumunda wako kwa kumita. Sina, chenji. Kwa na sina, chenji. Sina, sina mwa. Zengezi, nja kuwa boda baleti. Ngezi. Ale. Yoyo msaja oo. Auga tewali sente vya mbiyako la. Bulijanga amba tewali sente nga aliku malaya. Okumanyolo msaja muzibu. Kichi ngoko eni chichi. Kunya domo ngezi.
Nywedde omwenge. Mafumbye? Nafumbye mukwano. Ah, nywedde omwenge. Jo, nabulidde abantu omwenge. Eh? Nabulidde abantu omwenge. Ate mwami nga wangambye nti tolina nwadde ekikumi, wanabigambe n'owewakana. Jo. Ngambo otya nti wagulidde abantu omwenge. Eh, nabigambe n'owega. Abadde nyina emitwalo abiri, nyinawo n'akakadde ebbali, tubakkanywa. Tunywedde omwenge, Iva oyo, ankudde mwadde emitwalo kinaana. Tunywedde omwenge. Iva naye mwami naye mbannange naye ondabizza ennaku. Ennaku gy'ondabizanga y'amaanyi. N'embigamba nawidde olugambo. Natuka n'okubanga ajja mu nju gwe okuwa emitwalo ebiri amala kugisaamu nga to ku mmeeza. Kabuse kati kaŋŋende mu lumbu. Nandabye ennaku. Ekisinga okuntabula gwe gwakola ssente gwabeera naye. Weegaana n'ogaana tonnaba kola ki? Kubagulira wadde ekintu kyonna. Ate kati buno gwe obinnyumiza. Nywedde omwenge odda nti oli mukunywa ate n'enkyangu kukeera bukeezi. Jamu engatto zange zino. Mwami. Jamu engatto nkuweeyo omutwalo. Okuzijjamu njazijjamu naye. Si kya buvunaanyizibwa kumpa. Ngatikibadde. Otampe ssente. Nakuwonye ennaku olidde ewamugwe. Nasi lida yo nokugumira mbubi nembuyungi naye mwami yonkosa. Kiki? Embeera mwami embeera laba enju. Flo. Etonya? Wansi embeera nga mbi nnyo wansi mwami. Oyo nyo musajja gw'olina. Kati kaŋŋende mu lumbe kati. Mubuuze ekibadde kimukubya. Nantuga buli kadde n'abonyaabonya sente talekaawo wadde olwataalo. Ate okumanya omusajja akujooga. Nantuga n'okungisaamu engatto. Okumanya omusajja akujooga. Yadde atamidde wuuyo. Nantuga n'okunywesa abantu. Wuuyo yadde atamidde. Nampa na kikumi. Sente amala okuzinywaamu. Kakati kaŋŋende ŋŋenda mulumba. Nze nkooye embeera embi. Kati nkooye. Nze okumanya natya. Nkooye. Nnyamu n'omukyala okumanya tolimu awo. Nkooye muminkirize ebbanga. Uyo mu ntebe amagulu agawanise. Natuka n'okuleeta omukyala mu nju yange. Amagulu agawanise ne mu ntebe. Nze nkooye. Bw'oli mukumujjamu engalo abitwale ebiri. Nkooye mbonyebonye nkooye. Obufumbo bwe mubeeramu. Ye nkooye andabizza ennaku andabizza ebintu bingi. Yoyo. Lwaki otalina mbonyabonya. Omusajja alafunyemu ku ssente buli kimu kyonna kyonna kitabuka butabusi. Omanya kuwoza biki bibyo. N'atampa na kikumi. N'ebonaabona. Ng'omukazi amuwoleza amulabirira buli kimu kyonna. Yoyo stone gw'olina. Okanya kuweza. Kaŋŋende oba mugwambulako mugwambulako. Anto mutugate ojagenda kuweza. Kaŋŋende mbikoye. Oye musajja gw'olina ngo waŋŋamba nga to wuyo. Mbikoye nange nkoye. Oyo mukazi oyo omukyala wamugagga ddala. Njagala okubaako obulungi. Mujja. Sente zonna zigwerawo oyo omukazi. Zigwe na mikwano jo. Mbitegedde era mbuulidde. Mbitegedde bino bintu ebyapenyi nga makawo. Nanze mbitegedde. Okutamira kulinga okutamira. Okutamira sente buli gyafuna tagireeta waka. Waba akuyambye akuwa ttaano. Ne bwe wamusinyaako n'omulimbalimba yagamba talina ssente kumbe alina emitwalo abiri mu nju. Era nazikeberako olwo ne nziraba era yavaamu n'atuga n'agoba. N'akutabukira lwa ssente. N'atabukira lwa ssente. Yoyo omuntu gw'olina mu nnyumba. Goroza ky'omwagala nnyo naviyeyo mugenda kulakula nadi. Nkugambe tugenda kuyomba tugenda kulwala tugenda. Omaze ebbanga osaba fulo y'ennyumba tebagikolako. Tebagikolako byonna yenna byagaana ekisenge ky'ekibi diro ly'ebibi buli wamu wonna buli w'otunula wonna wonna wati. Anti kati nze sigaanye obusungu webuli obukambwe webuli naye ogenda njagasokoka kane. Kaŋŋende tomaka ky'ombuliza. Kaŋŋende mulumbe. Stone, wake up. Chichi, what about Dichi? Oh, no, Mwenge. Mwazewa. Mwazewa.
said the motor name. You know, the one you're wearing is to get up to gaze. She did any more wonderful than Bala. One, I think so. You much had enough division of them. Yes, I see. I'm going to go to the shopping. Of course, it's going to be a good thing. Come to the shopping. I don't know what I'm saying. In fact, I'm going to go to the house.
Iban bangi aku mau kuzimpa. Fakir bangi ya kangkuan. Ya, istukida. Ya kangkuan. Kuzimpa gina for shopping. Mesti aku muda sebola. Jika mau shopping cuita mami. Kau sorry. Mm-hmm. Yo sorry. Kadi sorry. Egena kujawa chingo. Naku rango luse. Tu program zafude. Wangu yetu gina for shopping. Nezi jawa ndiranzu. Not was shopping. Shopping cuita mami uba. Sitegira kutegizi. Kwa mwansuri kwa? Hei. Tukenda kutete nkanya? Edi. Nja kubila kasimu? Edi. Kubila kasimu edi. Kwa mwanja kubila kenja? Nse ngamba nyo olelo olingangale medtua. Damu kwa anu. Masikuli ngo olingangale medtua. Damu kwa anu. Iyo kuchu kunjagala yes, kunjagala na ye. Chino techu konfaminga kwa gala kujendi. Kwa na kasente katini nyo norenga mtisamu na amasu. Get serious. Nzenze naze na the whole of me. Emitwa lebi. Kwa msuri. Chakwa wasaji ya mwekaza. Kwa msuri, wanila kufunila kasende. Ndi. Nchia mkwa mwenda kubilako. Usawe mweka. Kwa venye, umeke zebi kuiza tuka yo. Ndi koye. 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 Kamusaja. Katisoko kakane. Kari kakana. Kakane. Tukizikeza kakane. Manyoli musungu wafu. Anzi kakane na ingo. Ah, soko kakane. Kiri chikinda kule bali yo chitegede nature zenyezi mwa nyama ni kana ufundika mbumitwali hivi kakana bananga kena pola pola nawe leka bora soka na gana na runjo cho linda ko linda ko toka eh eh mama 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 Chichi, wuzibuchi mama. Ana kakana. Mama Chichi, wuzibuchi mama. Ana kakana, wuzibuchi mama. Njala Chichi, kakana mama. Wuzibuchi. Kakana, ana kakana, wuzibuchi. Mbulida ko. Mama Chichi, jatuh aku sebut ramuan. Kau nak kandil ronde, kandil ronde Mama Chichi. Chichi Mama, mau dia mukuanu. Kakana, Mama Kakana, aku sebut Chichi. Kau sebut Mama. Mama Kakana, Mama Kakana, aku sebut Chichi. Aku sebut mereka ambul dia mukuanu Chichi. Mama Chichi Mama. Mama Chichi mukulida. Kau nak kuar, suku ini. Mama Chichi mukuanu. Jangan buat apa, you feel macam. Kwano kulira mama uzibuchi Omanyanzije. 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 Akujio.
Nza sikubani. Sura kumanjira makaga. Tula. Yeah? Tula. Mhm. Tula. Yeah. Misango je basa okola munoku musaroji manyi. Misango chi. Lwachi tomulabije. Mama sala uno kichote. Lwachi tomufako. Mufako te olata nyirira. Lwachi tomufako, lwachi tomufako. Sala kamanyira masala makaga. Togezana nkona ko. Mhm. Tomachi ndese wano. Nyabo sawo makaga. Malaga jambu zimakaga. Siko wa dengo wikola. Siko wa dengo wikola. Onyoze. Onyoze. Atomu kazo mde.
Mulabi mulungi nyo gwewe naba dagobira yugana na lifestyle STV tu mukasa nkutumide sisese nkutumide Trisha Helena Kankunda Lady Shida naba singa sisi na Kamyali Dia Osahima Kada Kampala Today mwinamba la musiza ebintu bya Sitoni Sarah Shadia abatoba matita na chebalita kati Shadi omchalo mkaga chichochi mwa Stone oje tegera at the same time ne chief na ya lumba wani wa mwafu gamba bintu sibi yangu na ye bintu jibigina tebija kuwa byangu yale naka tuno chief tamatira na mkazi gwalina sibi yangu katusikane kuna okolo kusatu labati biddako